Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bafaita mwena chino chiba jukiza. Ntikusawa nya. Eze Uganda. Unajia kuba sawa satu wendi. Tukomyewo video za kato wona. Ngataki nga abantu. Bwa mugamba nti no biyakola yali comedy. It's okay katukomyewo bu video bwe. Musekemu. Bwa mugamba nti no simanya afude. Tatumuogera ko bibi. Lwaki yaleka webi vinga vya yogedi. Lwaki mwaga tubichuse. Yena gama antino yali komedia. It's very okay. Mwaga tu gama anti amoti wa alifa. Tatuli komia obu ntubu engaza nya kusteji. Katukomia obu ntubu wa kato na mwemusekemu. Ngana febo tuwade tukaba. Simple. Adejo kubijibine mugama tumanya we are judging somebody otula mudo muntu no waliwe ensonga nga ya muntu na muntu kino kibaga mamwe nabachali abalama basilamu natali basilamu oyine so bijokola ku muntu nga bofanga takusonyie ne kuna kulwe nkomero eyo koti ya muyame babiri ali na kulwe nkomero tuzibu nyo omuntu agende sonywa munne. So bino mugamba simanya lwaki tukomyawo video ze bwe zibanga zali mbi nga mwe mikwano je, the so called friends of him, nga temwava yo, kumugamba nti kato, lekera uvuma abantu, gweno uvuma abantu, eniake satu nechitundu, nga takudiza wade nechigambo nechimu, choka mwagala katinga mazofa, tumwagala nafe, tukave na mwe, batukabizanga balamu, tukenda kava na bonga bafude, buli muntu yenna ina video ya kato rubama, mujije yo, video ya kato mujirete, tujishayari nge kusawa nya, atera buri date ye kuyafira tujaziko myanga buri mwaka bana abasigaddewo eri abantu mbamanyi bamuzeyi basajja bakuru every day ku TV ku TikTok ku TikTok ku YouTube bakera kuvuma abantu tugenda komyo video za benga bafudde era mtu woworire sagala mtu najja ku Facebook ya ikumbulirira oba kujja mu inbox yange mbagambye mbasaba buri bafighter bino byabaluwanyi atali mulwanyi wono vao. Twagala video za kato ngabadde nga afuma abantu emisango gya kato n'abantu be Allah tagenda jiyingiramu nabagambe yesterday mabangambe tabi byawandikibwa Umaru omulwanyi namige wa busilamu yajjayo mbaka rasulu sallallahu alaihi wasallam ombaka wa Allah yamujja mulaini ngagenda kusalira omuntu abadde amulwanyisa na mugambo yoto musavi ya mureke, abadde munnanfusi, abadde akuvuma, abadde akuvola. Mukusawa ya ilo mwagala, tusalire kato, tetugena musalira. Na abali wawalamu, abavuma, abawemula, mfune chokuiga, tugenda komi hangao video za mwe. Na ya angeno mujize, nga Allah nzijurude. Mbasaba kusawa nya, buli mutina nonya video ya kato, tuzikomi yeo na mumusekemu, nga nafetubali tuseka. Asalamu alaikum warahmatullahi.